Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekyalikinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala erigenda obbayamba ku nsonga y'ababbi ewaka, ku nsonga y'ababbi ewaka oba ku mulimu. Singa onaaba olikoze bulungi nnyo, ababbi tebagenda kuddamu kubeera nga bajja ewuwo. Okusookera ddala njagala ofune ekitiko. Waliwo ekitiko ekitera okumera ku miti. Waliwo ekitiko ekitera okumera ku miti oba kiyitibwa eŋŋoma y'ekikere. Nsuubira oba wali okirabyeko oba wali okiwuliddeko, kiyitibwa eŋŋoma y'ekikere. Ekitiko ekyo kimera nnyo ku miti okusinga. Kale ekitiko ekyo singa obeera okifunye, njagala ofune akagoye, funa olugoye oba akagoye, okisibe mu kagoye bulungi nnyo, okisibe waggulu mu kamooli. Okitegedde bulungi nnyo. Ekitiko ekyo kiyitibwa eŋŋoma y'ekikere. Ekitiko ekyo kati singa obeera okifunye, njagala ofune akagoye, okisibe mu kagoye bulungi nnyo, okisibe waggulu mu kamooli. Kati bw'obeera okisibayo, njagala obeere ng'olaamirizaako ebigambo bino: ababbi abatanjagaliza batangaaliridde nga ekitiko bwe kibeera ku muti. Okitegedde bulungi nnyo. Bw'otyo bw'olina okulaamiriza. Kugambye funa kitiko, ekitiko ekyo okisibe mu kagoye, okisibe waggulu mu kamooli, olaamirizeeko ebigambo ebyo: ababbi abatanjagaliza batangaaliridde nga ekitiko bwe kibeera ku muti. Kiba kimala, kijja kuba kikolera bulungi nnyo, kigenda kukuyamba okulwanyisa ababbi abo abajja ewaka okukunyagako ebintu. Tebagenda kuddamu kujja wuwo. Fuba okulaba ng'okikola bulungi nnyo, kyetegereze, biwulirize bulungi, obikole nga bwe biri, bigenda kuba bikuyamba. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.